Okay, wano wokka wogenda okufuna emboozi eyali mu kaseera oluba olunaku lwe twalonda gwe ssebo oba nnyabo atulaba, oba emboozi gy'otasobola kumanya akaseera bwe bagirako intaneti. Wano wokka abantu ab'enjawulo batandise ovaayo okuba nga boogera banarratinga ebintu ebyaliwo mu kaseera nga baggyeko intaneti, naddala ku lunaku lwe twalonda n'ekiro ky'olwo olunaku lwe twalonda. Njagala towulirize omukutu ogumu okwabadde Honorable Nsereko ng'awayawayamu n'abatuuze bino bye byaliwo mu kulonda akalulu. Kakati gwe kino ky'ogamba under our laws ayina okunotifyinga police n'emuwa clearance, kitegeeza ingredients za disobeying lawful order wano ziba zimunywa zonna, agende eri bamuconvicting. Kuba ne bwe bamuconvictinga because baga conviction ne bamuconvictinga ne bamugaa tukusibye emyezi 9, kitegeeza akafo kaba kavuddewo. Honorable, onzikiriza kusooka okuyingira awo. Eyingira. Honorable, amazima ga Katonda mmanyi ekyo mu butuufu bwakyo. Do you know why I insist they have to come? Tell me. My reason is bayina okujja tulabe oba abantu n'ekifo kikye bavaluing ennyo. I know that very well. Nagibawadde nga test. Bayina okuvaayo tulabire ddala oba they are people servants oba they are money oriented. Seeka answer omanyi ey'okulabira ddala. Then baveeyo baba disqualifying tumanye mbuno afiiridde bantu. Tekisoboka, mwannyinaze Nambooze omanyi ssente ze yatadde mu kalulu, oyinza omugamba yajje ku switi y'emukono bamuconvict. Olaba Lukyamaguzi yasiita amagulu ng'omwana gwe bammewo obuugi. So kino kye nkugamba, let me tell you. There is no just a second, Musomesa. There is no business. Even political parties themselves. Nti ogenda kumukomparinga ku mwana ono nti Honorable Muhsin abadde azze mu politics nga bw'omulaba musajja wattu nga ye yeekolera is a billionaire era yazzeeyo dda yazze mu business. Thank you very much. Honorable Musongeyo nga ne Musomesa tuli ku platform ezimu era nsaba Musomesa ajje wanangulire ettooka agambe nti nkwebaza byonna bye wayogera mu predictions kati nkwongedde n'eno. Kakati Honorable nze nakyogera before ekya biometric machines. Ekya biometric machines nali nakakyogera omwezi mulamba nawe nojja n'okyogera omanje nakijja nalaba nakugamba n'ennanga gye bagenda okulanga nti tiri ono bamutandisa mu miliyoni 2. Eba naye sirabanga mubbi. Honorable singo nina ekintu kirageze Katonda. Nina ekintu kirageze genda maaso kirageze maaso n'okwekkaanya. Nina ekintu kirageze maaso n'okwekkaanya nti waliwo ebintu ebifaanagana mu kalulu ka Uganda emyaka kati 8 egiyise kwe kulonda kwa mirundi ng'ebiri bifaanagana ate ffe ab'opposition bule tuba tujja we don't address them kubanga Honorable kyayogedde ekituufu abantu bangi abeesimbyewo ne ku opposition n'aba NRM nga banoonya mirimu kuba nina incident gye nguddeko ekiro kya leero ng'omukulu meya eyali ali meya kati Walukagga yali yeesimbyewo ne bamugjamu ayina ddiiru gye yakola Noah Independent nga singa ali akalulu ayina ssente ez'okumuwa kati akalulu oli bwe yakalidde teyazzeemu kukwata simu zoono kati mulabe ku social media ng'alaajana olina okumpeezange twakola ddiiru kati ne ngamba yali azze kuweereza oba nendabira ddala nga ne Honorable kyagamba owa Kampala kituufu kubanga n'aba opposition bazze kunoonya mirimu tebazze kuweereza bantu ate era tebaafudde na kukulondoola kalulu ka mukama waabwe Kyagulanyi oba edda bali ku byabwe abawangudde n'abatawangudde wulira Lutamaguzi byayogera
ulira Geoffrey Rutaya byayogera teri alumirirwa Kyagulanyi buli omu yeerumirirwa yekka kassa kituuka mu kubbibwa oba mu kuyitamu awo Honorable Tooke ejjo ngenda kulireeta wakyogera era bwe kiri tuli mu survival tetuli mu buweereza waliyo obuweereza bw'ogendamu ng'ogenda kufuna omusaala naye nga ate ogenda kusaavinga naye wano abantu they are so greedy nti n'omusaala guno balaba mutono nnyo wabula batunuulira nnyo ddiiru z'agenda okufuna nga MP kubanga bw'otunuulira Walukaga nti abadde alaga nti ali ku saidi y'abantu bw'aba asobola okugenda mu ddiiru bw'etyo ddiiru kyendala ziyandigenzeemu ng'afuuse MP ekyo ne tukiteeka ebbali twayogererawo ne tugamba nti tewali strategy Kyagulanyi gye yali aleese ng'eraga nti waliwo okuwangula akalulu 1 kasabale tekigambo protestive vote awe naviira mu kalulu kubanga tuyinza kuŋŋamba nti we are protesting the vote ate era tugende mu kalulu ke tuprotestinga okujjako ng'ekigambo protest nze ekitegeera bulala ekyokubiri ensobi zonna ezaakolwa nga bawangula Kyagulanyi luli bye bintu bye bimu bye bazzeemu ne bakola ne kati yajja talina strategy yali mu kulwana mu ntalo za munda buli lwagenda katuuti abagamba ono yalya tetumuwa ono yakola n'amalira ebiseera bingi mu ntalo ekifo ky'okubula bannayuganda biki byagenda obbakolera singa baba mulonzi onoonyereza weeyogerera ku manifesto ye kampeyini zonna ne wakubula awoza kimu bw'atuuka ku katuuti ng'ayita omubaka w'ekitundu vimba gundi vimba nyeenya gundi nyeenya kanga kati ebyo byali biyamba ki abantu mu kalulu he failed to turn the numbers ezajja kulaale to turn them into votes kati nendabiraddira ku opposition side gye ndiko nga tetulina muntu agenda kunyeenya Yoweri Kaguta Museveni okimanyi bulungi tugenda mu kalulu internet bagenda kugijjako okimanyi bulungi tugenda mu kalulu amagye n'ebitongole by'okwerinda bigenda kefuga okimanyi bulungi tugenda mu kalulu ke baleeseemu ebyuma ebitagenda kukola era bamale bagambe tuddeyo ku nkola enkadde eya register ebyo byonna ng'obimanyi bigenda kubeerawo naye n'otabisalira magezi n'odda mu gundi vimba abantu n'obulwako kwega nanoonyereza akalulu kano abadde akanoonya mu luzungu mu Luganda oba mu Lunyankole era nze ndabira ddala ali mu position nzibu nnyo ku kikyagenda okuddamu okugamba abantu kati ogenda bagamba otya omulundi ogwasooka wagamba tubikukwasa ate n'obituddiza ku luno watugambye protestive kikoze bulungi tebazze kulonda abazze okulonda akalulu bugenda kabanja ddi Musomesa, my question is abasajja b'enaale Musomesa, my question is twagala tubeere nga tudiscussing ebitegerekeka omukulembeze yajja n'akugamba akalulu ke tugendamu si kake kako ka Munnayuganda gwe wakozeewo ki ng'opposition walaze mbuno oli in for the protest nze nababuulira okuviira ddala ku mbuuziza wakozeewo ki the question is kyenakoze kiikino nga tutandikira ddala campaign nga baziguddewo natutandikira ddala campaign nga ziguddewo nagezaako balaga akabi akali mu protest vote era abaana babuloga basinga obungi nabatuukirira nembakubira amasimu nembagamba mulekerawo okutambuza enjiri eyo anti kino kyendi mukugamba nembagamba tutambuza enjiri no Idi mbadde njagala kuddamu agirabayo shekibalakola ekintu kino okiraba bw'oba olina ttiimu y'omupiira gy'okookinga nga omulundi oguwedde wafuna results enfu onoonyereza ensonga ekyaleeta results n'ozitereeza kati ku mulundi wano nze nagezaako balaga ebyatu ku bya luli biriwo wuliriza tugende mpola Musomesa mmanyi oli musajja mugezi Mr. President ne office baali baaniriza buli idea gy'olaba mbu nesobola okuteekinga
esobola okubeera productive. What did you do? We wazula muno tekijja kola. Did you take the responsibility? Eyogenda wadde towagira as NUP naye ng'owagira enkyukakyuka watwala responsibility n'ojja mu office n'ogamba twandikoze tuti. Did you do it? Ekyo nakikola emirundi egisoba mu 10. Bwe nalaba nga not responding to me n'entandika okulumba abantu. Did you reach the office? Nalumba ku office kavule emirundi egimu. Ne bagana okuwuliriza? Kavule natuuka emirundi gyonna egimu. Nkugambye otula bulungi n'onnyonnyola ensonga zo nga bw'olanzi nnyonnyola mpuliriza. Wasisinkana ani? Muganda wange bonna babuuze. Nze wali bangi sagala kunokola amanya g'abantu. Kunokolayo amanya g'abantu. Wasisinkana ani mu particular? Ate kyenjagala Haji omanye. Assalamu alaikum. Haji njagala Haji omanye kino. Haji njagala tumanye kino. Nti abantu bangi twabatusinkana wulira bwe tumala okubatusinkana. Haji soko this is not communicating. No, sikuvuvuba. This is not communicating. Siri wano kana chagula. I respect you so much. No. It's not all about chagula. Uliriza. Siri wano gama sagala tulimbe. Nemuwe ensonga sagala tulimbe. Olabe no platform we tulimba. N'otuula ne twogera mu mazima nga ffenna tufoginga we for the future of Uganda awatali kuyiwa musaayi. My mission is uniting Ugandans. Era nze ku NUP ntwala only a single letter you. Nzijukira nakusangako ne ku live ekiro. Inze yajja ne nkugamba watya bwe twogera ne Alien. Ebiseera Alien we yali mu kudduka. Ne ngamba Alien mulungi. Naye tetuneetegeera. As Ugandans, why don't we sit in a twogera ne tujjawo eyo enmity? That is me. Do you still remember that day? Ne Genius najja. Honorable. Twali mu kiro nga tuli basatu live. Sheikh, njagala nkule ekintu kino. Genda maaso. Anti uli njagala nkule ekintu kino manyi lwaki bagano engaginga Alien ng'ate twabagamba Alien okutuvaako kitaffe fe abafiirwa yetafiirwa. Ne waliwe ya taking initiative ya domukubira akasimu mu administration mu NUP waliwe ya mukubira akasimu amusinkana ekiro. Nze nagenda okulaba ng'oli ntaki naye n'entwala obudde n'enzija n'enjogera naawe twali mu kiro ssaawa zaali 8 namalako essaawa namba era navako ssaawa Genius najja Alien nali in contact naye era ng'ali ready era yaŋŋamba bwe baba banjagala bancontacting neze sigenda banoonya kubanga Alien yali waffe. Jukira nakugamba ensonga enkulu eri eti bino ebintu by'Abannayuganda tujjemu ego buli omu twakitinge ng'Abannayuganda ffenna abali mu kiseera eki tujjemu amalala. Yes, kyenakugamba ekigambo ekyo kimu. Kyekimu ku bintu yes, naye ng'okimanyi nti ego yetukubisiza nga NUP. Ate nga jjukira omuntu ayagala obuyinza olina okuba nga oli ready to bend low. Believe me or not, ekitukubi tewali gwe bakubye batubye. No matter obadde owagiraani obaani ffenna twabudde. Jeno mpaayo omukisa wano. Ekigambo bisagala kikozesa nnyo. Babye nkidamu emirundi 8 babye times 8. That's the reality. Kati nze tonganyisa kugusa nsonga yange. Kati soko musomesa leka tuwuliziganye yogera bw'oyogera n'owulizaako n'abalala. Naye ng'ensonga yange ate era sigigusiza kuba wanyingiridde. Leka tusoke turespondinge ku byoyo kuba byoyogedde tobadde obuje. Ate nga nandyagadde ensonga yange egire kubanga tetuzze kupiiringa bantu.
nti nayogera ne gundi nenjogera ne gundi nenjogera ne gundi No. Ati bw'obadde tukyagenda ofuminga obubbi buyinza okuba bwabadde mu kalulu bw'obadde Was it Naye a crime nga okwogera naye obuyinza bw'oyogera naye? ati wulira musomesa ate kino gwakireese nze ensonga yange mu ddakiika emu tuwuliziganye oyogeddeko kyamagezi onyingiridde ne nabuzaabuza bawuliriza leka n'abalala Be boogere patient. So, Be patient ogenda kwogera. first of all nja kwebaza Idi na buli omu ali ku platform ne honorable webale submission yo I think honorable abadde clear awadde omanjagala nnyo ne twogera ne tubeera fact ne tuwa example honorable yakugambye ebintu ebimu yabiraba era n'abyogera evident okitegera kati bw'ojja n'ogamba nti Kyagulanyi Smile protest ate agamba vimba ngenda kuwa example honorable oyo by the way yali neighbor wange nga kyali mwana muto kodi Kampala honorable oyo bwe yatandika campaign ye mu 2010 twayimbanga sigirizaake okiwulira twali bavubuka awo kodi Kampala nga tusamba omupiira so style eyokola campaign oba strategy it doesn't matter Bobi Wine yali very clear with his manifesto nga eina emiwaatwa 11 nga ziri very clear kati engeri ye gyaba strategy ye gyaleese ng'egyatangaza mu message it doesn't matter two bw'okuvaayo n'ogamba mbu teyabeesinga ku kutambuza message ye njagala obeere honest yes wadde wabaawo challenges waliwo ebitaatambula bulungi kuba tetuli batuufu naye njagala obeere honest ombuulire gwe akalulu ke twagenzeemu ddala walabye nga kalulu kubanga twalabye nga abantu abasinga it was not actually a vote rigging it was forced declaration tutandikire Kampala position 3 omuntu afunye obululu 3 okiwulira oli owa NRM n'afuna obululu 8 omuntu omu n'akuba essimu n'agamba langira wa NRM akati ngo ddala nga magini gye bakubiddemu omuntu kyekiri kyenjagala honorable ninawe namusanga nga agezaako okutangaza akalulu actually yali ku TV immediately nga akalulu kawedde n'ayogera strategy Museveni gye yakozesezza okugezaako okulaba nti Kyagulanyi support bw'alina ennyingi mu Buganda n'eri mu mambuka n'agezaako okulaba nti afrustrating ano mu Buganda okulaba ng'obululu obwo babugabana Kyagulanyi waba afunye 10 Museveni ajja kufuna 5 Kyagulanyi waba afunye 2 the thing is ekyamazima akalulu kano baakozesezza maani okiwulira ekyamazima Bobi Wine tewali bw'atagenze in fact nga presidential candidates bonna Kyagulanyi yabadde asinze okampaininga niwe baagezaako okumunyigiriza n'agezaako okutuuka mu byalo byonna bye yatuuka weewaawo nga era bwe ngambye nti tetuli batuukirivu there are things that we need to work on as opposition Okay. as opposition tulina ebintu bye tulina okolagana okulaba nti tuleeta obumu and those are some of the pieces however election let me finish up honorable let me finish up my submission yes amalirize however honorable obaddewo actually nze njagala nnyo kosa honorable kubanga at least mulabyeko I've been there when he's starting his political career obululu bwonna kuva 2016 2016 this is the same script militarizing the election vote rigging ballot stuffing same script now the $1 million question would be what should be done differently kubanga omusajja akugambye tagenda kuvaako ne bw'onaagira akalulu n'okola otya tagenda kuvaako because for him is used by using the gun. Benito, you want my genuine answer? Thank you. Kati awo tutandika ne objective gye njagala saagala tujja wano tulankinge what you do differently stems from your strategies. But let's go there carefully and dissect. Tonito, just nkubuuze